mwana Guna wakutu suzanga tutunula Nekukuninya nekuwongo Gomu suja Baba wekukule sawaba zade Baba netata woya galenyo Nongenda noyo Gwe walabo lufanyuma nga tukyali bato abaana beewandiikira nga obuwaluwa omwali nga nti I love you until Lake Victoria dries up mu biseera ebyo nze nali simanyi kye bategeeza naye olwaleero nga tutuuse ku kkanisa mwana muwala ne mwana mulenzi Benon bwe bagenda okkubira ebirayiro byabwe ntegedde kye baali bategeeza era kye baali bategeeza kye kino nti nno ajja mwagala okutuusa okufa kwe kulibaawukanya y'ensonga lwaki bayogeranga ebintu ebyo wabula nga tetunnagenda munda mu kyaki kubako na bye tuwulira mu kyaki tulabe ne bannaffe nga bakuba ebirayiro njagala tusooke tuyige era butereevu kankutwale mu kanyomero kaffe kali ak'okusooka okuyiga mu Love Vows sagala weerabire nti oline namuli Kate Love Vows ku WBS Television era ng'akoze ku nviiri zange nendabika bulungi bwe nti bamuyita Doctor Dr. Salon esangwa wali ku Energy Center level P420 genda yo Dr. Munanga akukoleko makeup akoleko ne nviiri olabike bulungi ate nga ye akola ku byokunyambaza bamuyita Claire Kushona era kyova olaba olwaliro nyambadde red ne gold kansuubire nkunyumidde kati gwe oli mugole oba oyagala kwanjula oba kwanjula gendayo ku level 3 ku Zai Plaza level 3 gendayo tujja kwejjusa nwa Claire Kushona akwambaze olabike bulungi ayina engoye ez'abagole abakola embaga ate ayina n'engoye ez'abagole abakola okwanjula saawa eno katugende tuyige tumanye tukomawo na mukolo gwaffe wabula gwe oba olina omukolo ng'oyagala tugulage ku WBS Love Vows kuba ku namba z'essimu ziizo ziyitawo wansi naye oba tosobodde munange jangu wano ku WBS tujja kuba tukolako ngola omukolo gwo tusobola ogulaga gwesebwa ekitiibwa lwaki abadijja abamu babeera tebakwatagana na mikolo gye baliko kuba kwanjula nosanga nga yambadde birala embaga nosanga nga bambi ye addugala kiki lwaki badijja abamu babeera bwe batyo simanyi oba badijje abamu tebana bakutegeera engeri emirimu gyaffe bwe girina okutambula naye bwe obooze ku mbaga ng'eno nga bw'ogiraba nga bwenyumye naawe obooze ku mukolo olina kugusaamu ekitiibwa tetusobola kugenda ku mukolo ne tutayambula nga bwe tusaanidde okwambala ndowooza abadijja abasinga lwa butamanya naye ffe tulowooza nti bwoba ogenda ku mbaga olina kwetegeka oba ogenda kwanjula olina kwetegeka olina kuba n'emiziki w'okwanjula olina miziki w'embaga era n'ennyambala bw'otyo bw'olina okujungamya awo wenyini wenjagala okubuuliza nti nno muziki w'embaga n'owokwanjula byawukanira wa byawukana kubanga kangezese nti oli kukwanjula okwanjula kuyina kaŋŋambe nti style oba experience gyekubeerako n'olwekyo bw'oba ku mukolo nga gwa baganda nga gwakwanjula tukimanyi bulungi nti muziki ayina kubanga wa Buganda era nga muziki wakwanjula muziki wa mukwano muziki wa kwagalana kyekimu ne ku mbaga bwe tukola naye kubanga emikolo gy'okwanjula gitera kuba mitono nga gya famire n'olwekyo bwe kuba kwanjula abantu abasinga babeera baganda naye ku mbaga abagenyi beeyongeramu nosanga abo abazungu webali kwegamba embaga teri kalichuro nnyo nga okwanjula bwe kubeera n'olwekyo awo tubeera
chenandi se freedom kutabika mko ku music ne tukuba music wewe wa Uganda wa South Africa nga omugole bwabasazeo nawe nga DJ wobola babantu abali uno gamba kayimba kya kayinzo basanyisa bwe mba mwina abagenyi nga bavudde Kenya Nigeria kiba kirungi nubatira kwa kayimba kabwe nga kamukwano na itangigana baba kategera mwale kubanga wekomira ku WBS television nange na market koze chamani njagala kokolesayo erijo ofude mukuyiga era nga njagala okujukiza nti akola ku mviri zange ne makeup bamuita Dr. Salon waliko energy center genda yo eduka baliita P420 oba ategwe ayagala okwambala olabike bulungi onakanekanenga malaika genda ku Zai Plaza level number 3 we wasangibwa omukyala bamweta Claire kushona wali ku Zai Plaza akwambaza olabike bulungi aina engoye z'abagole aina engoye z'abo abagenda okwanjula aina n'emishana na buli culture yonna ajambaza ate munange nkwewunyise ebbeeyi yo yanseko buseko n'olw'ensongaeyo nga tumaze obubaka obwo njagala tweyongereyo n'omukolo gwaffe omukolo tugenda mu church era tugenda wali ku All Saints Church Cathedral mu Kampala wakati we bagenda okubira ebirayiro byabwe katugende tulabe Benon nga ate ayalayirira mwana muwala nga bakuba ebirayiro byabwe ebyokutuusa okufaayo kulibaawukanya abagole abakyala bayambalidde mu saluuni ndala ate mami n'omwami naye naye ayambalira mu saluuni ndala kakati gwe yali akoze ku mukolo omanyi Anthea ne mascot kye bayita musaawo eno ge amasimu g'olaba wabeerawo amasimu agayitangana ng'ono bw'agamba mune nti hani where are you ebigambo ebifaanana bwe bityo ebiragira ddala omukwano guli wakati w'abaagalana baana ababiri ndeko All Saints Church obajete cathedral bambi webagatidde mascot ne Anthea era nze nkulahirira nti bwe tunaavira ku church eno Anthea ne mascot bagenda kuba bafuusa omuntu omu ne bayingira mu church era nga bolaba mascot ne best man we ate ngali ne pig boy we bambi bayingidde mu church naye no Anthea tanatuuka era ky'okulaba nti na mascot talina smile kati nze ng'amanyi mascot nze kambagambe nti siraba smile lye naye no mulinde Anthea atuuke ogenda kulaba mascot kwa smilinga nga seka nga musanyufu bambi yalekiridde anti agamba oba Anthea aluddewa oba Anthea atuuka ddi oba Anthea afuuka ddi ekitundu ku mubiri gwange ku ssaawa eno we njogerera mwana muwala Anthea ayingiddewo ne taata we mukadde we eyakeera enkya n'amuzaala agenda mugabira bambi agenda mugabira mascot naye nze ndi mukakafu nti nno mascot agenda kuuma Anthea kubanga mascot mami mulungi ate ne Anthea yakuzibwa bulungi kakati aba babiri bamakinga bakagola botya Thank you, gentlemen. Now that you give this hand, you shall not take it back again, right?
Chara, mascot, anti mamazo gatiwa, era ngabulabo mulabirizi watu gambi, nti nabawulidde bulungi, era katugenda mu bifaananyi, omanyina nti ebifaananyi, byebyo ebibeerawo ebyokulabirako ebitalivaawo, kakati abagole abali eyo, nze mbagamba kimu nti, byona mubikole, n'ate emutuka mu bifaananyi, nabyo mubiwa obudde, ngabulabo mascot, ne afya, bwe bakoze. Omwami n'omukyala mascot bwe basazaawo ne bakikola bo ebifaananyi baabiwadde obudde kubanga bye bigenda okubeerawo ng'abajulizi okubuulira bambi bali abataliiwo abaana bawe banazaala nti mami ne daddy bakola embaga ate bali basanyufu kakati nno gwe oba okola omukolo gwo olina okubeera omusanyufu. Seem to move.
done here was uncontested and it's authentic. You know, I can contest against this. They are legally wedded, and so I present this certificate to Mr. Fennell and Mrs. Nante Mascot. Please keep it for them, and when they return from the sun or the moon, wherever they choose to go, you may let me know. Butterflies 100 times. I've even seen miracles. I felt the pain disappear, but still haven't seen anything that amazes me quite like you do. You bring me up when I'm feeling down. You touch me deep. You touch me right. You do the things I've never done. You make me wicked. You make me wild. Cause baby, you're my number one. Gwe alaba WBS Television, munange okola chamanyi nyo, wabula kusawe no, tugenda kuomula mkatini. Tumaye tukomeona omukolo gwaffe, ogwa Benon Mascot.